manya Sempijja Aziz. Nebazanya abawozi bange abakwe Kenya bakeza abadde bakazi atambudde bulungi navuze bulungi era mu bannayuganda abagenze bonna nasinze lukulu bulungi wadde nafunyemu akabenje era nga nti nekkirizaamu nayimuse enziramu nesamba eggaali nesobola okumalirako era ne maliya muzisobiya kifo kya mukaaka empaka ezo ze Kenya zebakuze zanyongeddeko kale nayongedde okumanyikwa kozi era wadde badde bamanye Kenya naye ate nataddewo jjo challenge y'amaanyi kubamadde nzetegekedde bulungi era jjo challenge nataddewo yabadde y'amaanyi mulimu Kenya yagyewunyiza so esenga tekabadde accident genafunyeemuko nade esobola okuba nga nja kuba muwanguzi nkwavudde twabadde mu kukkirira ngaomanyi nti Kenya wabaamu okulinnya n'okukkirira ennyo twabadde mu kukkirira kati omu omuvuzi w'e Kenya twadde kukona bwe ti neyeekanga emmotoka kati weekanze emmotoka yaze saidi yange tinakomba muiru yange nanze yamubadde mabega nadde nakukwata ye tiyagudde nengwa so ekabenje engeri gye kazzeemu ese eyo kati nze nadde ngenze nga ttiimu Uganda nga ndi munnayuganda tetujja kujjawo nti Charles ne munnayuganda naye ye wabeere Kenya akugira mutiimu ye gyalimu e Kenya ya Kenya kozi nadde ngenze nga nyambadde mugezi gwa Uganda era gwenkugiramu era singa tekabadde kabenje kano nadde nno omukyalenje ntegere nti naffe ababeeraleyi ne Uganda tutuli yakabenje kenafunye kankosezaamu nnyo sobola mulaga challenge waliwo empaka eziriyo mu maaso awo zengenda okwezibikira era nga luliyo nagamba yenna muze saliyo sakonsanga kampuni yonange esobola okujja nekwasaganyizaako awo empaka eziriyo mu maaso awo nja kuba nga nzirayo mu kabaale eyo nongera okwongera mu trainingya yesi yenna muzanyo gw'eggaali guno bingi kuba omuvuzi w'eggaali oba weetaaga ebintu bingi n'ebimu kale nga bwe tuba tugenze e Kenya abamu bannakenya bye batusinga bozibo balina ebikozesebwa bingi fe tutalina wano musanga muna Kenya ye nga tawaabavuega itajja kunywa mazima eyo balina sapulimenti zibakozesa naye najyebba n'ezigeero naye nga gwe ovudde wano buvi ogenda kuba nga olya buli menvu nga gwe ebikozesebwa tobirina ati ebikozesebwa nga ebyo tetubirina omuzanyo gw'eggaali guno gwo guba gwetaagamuka akasente mba neetaaga akasente etwetaaga e Uganda wano abaana abavuzi b'eggaali e Uganda wano bangi abaagala omuzanyo gw'eggaali Kenya kyetusingako ebandetazi wano balina kampu batendekera abaana b'eggaali kitali wa Uganda nga ne Rwanda era bwetusinga nabo balina kampu kati ebintu ngaebyo singa federation yaffe ebireetawo abaana bangi abasobola okwettanira omuzanyo gw'eggaali koze Kenya abaana n'olaba nti bavuganya eggaali ebintu ebyo byona byebatusibwako kampu weeri ali awo asulawo ku kampu bukyanga omulimu gumu atunulidde eggaali kitegeeza aba alina kuvuga ggaali kulaga abasaponsa b'eki tuwanguze omuvuzi bwange bwe yatuuseeko musanyukire lwa nsonga yafunye injale singa era teyafunye injale twandibadde tuli bawanguzi okusanga naye yakoze nnyo era yafubye tumwebaza obutatuswaza yadde yafunye accident z'omuwagizi we ze mulina mwesuubidde nenyo simanyi oba n'abawagizi abalala gye balina mulina mwesuubidde nenyo nti ajja kukola bulungi musuubiramu ffe nga abawagizi manya abantu tocho nokutala omuwagizi wa Sempijja Aziz mukulisaayo champion waffe tumanyira champion mukulisaayo Kenya nga tumwebaza okuba nga yakoze nga bwe yakoze tusuubira nti singa tuyafunye accident Aziz musajja wa amaanyi singa yabadde muntu mulala bana abayabaya yandigudde yabadde kadda kuganda naye Aziz musajja wa amaanyi era tumwebaza kyakoze okuba nga yafunye ekyomukaaga si wabi tusabe omulundi omulala osanga tunafuna ekisinga nyongera n'enkoola ba sponsors mwenna gye muli nga musobola okuyamba kwa Aziz Aziz musajja wa amaanyi musajja wa bigendererwa musajja ayagala omuzannyo gw'eggaali era basaponsa mwenna abali musobola okugga nemukwatirako nemuwa bye yeetaaga nasobola okwongeramu amaanyi temmanyi wanafuna basaponsa abo teri muvuzi wa ggaali agenda kuddamu
zena juma sala nenga wanokugazi bama nyingi ya sisi itila nize wene mpuri denga ziza komyewo mpuri desanyo nga liyamanyi nyo era amazima okumanya mpuri desanyo nokutambula kwentambude nsibuse nokukanga nokunaba sinabye kusanyo liyekoze etigensi na ye omusanyi wase tumwebaza kwete kyatuse kubanga singa abadde mulala eyembeera nemufuukako abadde atambula butambuzi oba naava muleesi naye agisigaddemu era tumwebaza ekyo ekifo kye yakutte tumwebaza se tusuubira leesi eddako tugenda kuba nambeemu era ekyo tukyebaza mwenna basapoosa tubasaba mutuyambe kukwatireko nase tujja kusanyuka ng'omwana waffe mukutaddemu amu amanya gange mukiwanga wuno ndiwanga era wenkoya yana Aziz wamieno Aziz mwana waffe wa mu Uganda era mwagira nnyo ne mu mpaka zabadde ajjanga agenda akafumba tubaddenga naye tubali tumulaba enjija badatambulamu nga mu Uganda yadda temuliimu akola kugamba asobamu kyalenjinga kuva tyatuba yagenze e Kenya era omwana waffe yagenze Kenya gakoze bubi bw'okusinziira ng'engeri amawo gye gatutuseeko yamaze gatuka 15 nga wansi nga bakugamba nga bagezaako okuba nga bamuzeniza ate bamuyitako bangi era tusaba tukisuubira nti singa abadde teyagudde yabadde ayina okukwata nnamba emu kuba nze nnumwe kakasa era mmanyi engeri gyavugamu eggaali ekintu n'engeri gyakitambuzaamu bagasa alina muntu era ekintu ekyo twawulidde nnyonyonyonyo ennaku yamaanyi nnyo okubanga yabadde nakuba tukyebaliza mukama okubanga yasobodde okubanga akwata ekyo si wali okusinziira manya abdunulubaka nga nze ndi muwagizi wa Aziz sinzira Aziz lesi zazavuga Aziz mulabye envuga gyazavugamu yaddala wano nooleeta muvuzi ki wano mu Uganda wali ayinza kuvuga Aziz era tukuola basaponsa mwenna gye muli mwongere mutekemu Aziz sente agenda kutukolera agenda kutufulira Uganda kyamakulu era nga nange musabira Katonda amwongere amuwe obuvumu asobole okwongerako training ye ongereko ddala agende okuddayo Hey you, don't forget to like, share, subscribe and hit the bell.